Abango bude bukede Usana chakulia Uwe ngoma walute yata Aona bie Singa kakatizi una Usana chakulia Ganza ajikuwa nenoga Aona bie Samba musukuru embuga Usana chakulia Nagana tukuma karulweo Aona bie Kakipa mba kubaka ya bene Usana chakulia Nango wenda maziri enanga Aona bie Keka densi munulevi soko Usana chakulia Watejime jare nyamja Kona Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yetuuse masire ya Kasubi ku ssaawa 5 ez'okumakya eno gye yasanze ng'Obuganda bumulindiridde. Mwari kabaka wa Buganda siwala muna Mwari, mwari muna Mwari kabaka wa Buganda siwala muna Ayi sabasajja na uswa maguru nyondo se kwanga musota lukoma natawetu abere Mwari, mwari muna Mwari kabaka wa Buganda siwala muna Mze musajja wa kuyimbira kazini wa wevu mandi mutabani wakabe mbule ni mbule mezi Mwari, mwari muna Oli kubukedde TV2 mu programu gwanga muje. China jukirwa nti bulinge na kuzo mwezi rumu olusoka mwezi. Katikkiro akyalira amasiro. Okulaba omulimu gw'okuzimba amasiro nga we gutuuse. Ne ku luno nga lumu ogwokusatu 2014 yawubyeyo olubu lw'ekigere. Kabala.
Katikiro yasose kulambula ofisi ya beddiro omusu bwe yavuddeyo n'agenda mu muzibu wa Zalampanga olwo n'ayolekera Nnaalinnya Gertrude Battagwabwe era ng'ono ye yagabudde Katikiro. Simanyi bulungi mulimu gwe neba n'agumbulira kubanga omutaka mmanyira ali mu kusirika n'abataka jajjaffe John Buswata ekitibwa minisita. Nyo kumusu mukasa ye yakuba olubiri luno kibadde kitwanguyira okunnyonnyola abantu nti okuba olubiri mulimu gwa Katikkiro. Katikkiro ye yasalangawo obusozi Kabaka bwe yakubanga ebibuga olw'okumukuuma kuba gwe mulimu gwa Katikkiro ogusookerwako. Awo nno nga mmwe bazzukulu ba Muyingo mwina akakwate akabwino omuka n'omutevi abaana bayimba nti Kabaka omusu yagwagala nnyo neera kyekibasaanidde gamu n'ennyumba omugalamidde Katikkiro mukansaawo kasubi n'oleka emabega Katikkiro mukasa. Ate ebyafo ebya Mukasa bisukka ne Kasubi kubanga bino entalo ezaaliwo ez'eddiini okutta abajulizi yakirimu nnyo naye okutta abajulizi kwali kulwanirira ggwanga kati ensigo egenda ekyuka kale tuteekamu Katonda naye nga kiba kitegeerekeka era Katikkiro gye yandigoze okutaasa eggwanga lya mukama we. Awo nno Katikkiro n'alina ebyafo eby'amaanyi kubagala ennyumba eyo naye byafaayo erabirirwe bulungi eddiro ddala obukulu Katikkiro Mukasa bwe yalina ku mulembe gwa Ssekabaka Muteesa ne Ssekabaka Mwanga bangi bennyonsa bangi nga tweyamba amagezi ga jjajjaawe Kintu ye Kintu yakimanya atya emyaka 10 emabega fe abaleero tetukyerabira bwe nabadde kawempejjo nabone neŋŋanya nabadde tugera Kabaka bye yayogera ng'ali bugerere kumpa agusika mikugu ya bufuzi naye ebyobufuzi bikyuka ekitakyuka ffeffe bantu abaliwo bw'obadde olowooza nti wa kitalo gw'otayagala leero ogenda okwekyusa encyanga yakuvunnamira awo nno tugendere ku magezi Kabaka gaatuwa ate naye nga agasimbye mu bajjajjaabe olukiiko lwatuula ennono simanyi abomusumuze naye ebyokola tukyalina bingi era nsuubira tuva wano fena tugenda wali mbabuulire ebirala enteekateeka Kabaka zeyaŋŋambye mbabuulire wano mu masiro gano awo nno mujje tugende wali mbabuulire ebyokola bikyali binyina olwekyo bwe mbeebaza mbasiima nnyo naye mbasiima buki mwabaddemu emmwanyi n'omwenge wano Nnaalinnya n'abaako ebigambo byetegeezezza Katikkiro. Emirembe
Okutia era chetu batu jabuli kusoko mwezi okudamu kakasa nti tuliba ti tuliba malili kwa bo mulembe kuno chomu kisomu mungi abantu abe mitende bijinja okulembo mutibiti bachali bati ababa olio langira adomu langira chiwe watimu mulaba Sana chakulia, kona.